شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Omwezi ogwa Ramadhani okwawukanako n'emyezi emirala, abasiraamu tujjumbira nnyo okuyimirirako ekiro oba oliawo kye tutakola mu myezi mirala. Waliwo eswala nnamba gye tusaala eyitibwa salatu tarawih, gye tusaala oluvannyuma lw'okumalayo eswala z'olunaku. Eswala eyo ya bbeeyi nnyo era obujulizi bwajja ne bulaga nti eriko empeera y'amaanyi eri omuntu abeera agisadde era n'agyekwatako mu kisiibo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Omuntu singa ayimirira amakulu n'asala eswala ya tarawih mu mwezi ogwa Ramadhani ng'akkiriza Allah subhanahu wa ta'ala era ng'alina essuubi okusasulwa mu Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu oyo asonyiyibwa ebyonoono bye yakulembeza okubeera nti akola. N'olwekyo newankubadde tukoowa nnyo, newankubadde otulo tubeerawo, naye weewalirize obeere ng'osaala esswala eya tarawih. Ate bw'onookikola ng'ogisaalidde mu jjama n'osaala ne imaamu wo, ate olwo enkizo egenda kweyongera, kubanga omuntu singa ayimirira nga bwe kyajja mu bujulizi n'asaala ne imaamu we tarawih hatta yanswarifa paka esswala lweggwa, omuntu oyo awandiikibwako empeera ya muntu ayimiridde ekiro kiramba. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akituwe, weewalirize, beera mu abo abanaayimirira, nywera ne bwe tusobodde kuyimirira na jjama waakiri gisaalire ewuweeka, naye fuba okulaba nga buli kanaku mwezi ogwa Ramadhani osaala esswala ya tarawih. Assalamu alaikum.